gye musinzira otulaba nze Julie Potential tubeera tuzze ne Ficshots subscribing liking commenting abaddiya nabagamba nkonera mu kadaawo buli we mba nteekayo vidiyo empya g'ojja okubanga osooka okugifuna olunaku olwaleero guess who ngudde ku Mukalakasa badde ntambula kibuga nengwa ku Mukalakasa ne mugamba yimirira ssebo njagala kubuuzaako ebyaddala okalakasa oba otulimba bulimbi nangamba jangu Julie ndukuwe kati ndi wano naye kasooke tumubuuzeeko ate oluvannyuma tugende mu maaso ogamba otya Ken Zeeni mukwano ogamba otya nsanyusa okukulaba nange okusanga mannaye semba okulaba myaka nga 3 emabega bange Keri siri mukadde nnyo bwentyo nno naye nga muli mutya gyetuli kulaba bambi kati otamba ne ttiimu nene y'amaanyi abasajja babirevu n'abakukuuma bannaye wafuna ssente sirinamu ssente naye ensonga eno ey'okwekalaka tonjija ku mulamu ey'okukalakasa nkusanzeeyo ng'ogamba nina gwenziruka okukalakasiza bizinensi mpya katale terina bakompitita nze njitegeerera nina maneja wange nina ttiimu ne yamanyi ekikola naye bayirawo omulimu guno eno kyensobola okubagamba nti gwe wenna ali eyo nga weetaaga services zaffe tutuukirire tukolera omulimu gwo nga bwegwagala twangi bagamba wa olabika obeera mu content gwagamba nti content gwefuna wontuma gwejja obbuulira abasigadde naawe ongambe kakutima wa Nazaala simanyi Nazaala tompayiriza kakati ekirala njagala kubuuza ensonga eno idea wagejjako ki kubanga emirimu mingi nnyo naye gwe n'osalawo gamba nti ŋŋenda kulangira muntu omanyi ebiseera ebisinga we do things out of our self experience nti osobola okubeera nze always mbadde ku internet social media mbaddeko for some time naye nga bona obeera mu kintu ng'onoonya ekintu kiki nsobola okukola ekisobola okuboominga me I'm an actor by professional I own a degree in acting so kati nga tubeera awo nga omanyi mubeera awo okoze skiti tukoze challenge z'abayimbi ziganye tuzinyiza amazina tukombye emimwa tumanyi biki ebintu tubikozeekoze nga tebikola abantu kati bakola ki I wanted to bring out something new ekitali ku internet so one day one time nina omukyala mukwano gwange bamutajja Zozi wali we tusookedde era akyala eri wansi awo yakaddayo bambi kati nga muyambako okukuza akaunti ye nga tukolayo buskits ne tupostinga ku akaunti tukola bu advert ne tupostinga so she had a client gwe baali babbako omusajja nga mukwano gwe yamubbira omusajja nga mukwano gwe yalina client Jazil yalina client yes nga customer ye wadda kati nga ono jaye balenga wali wabula wali walaga wananga munaye nafuna ebizibu omusajja munange mukwano gwange yamunzibako n'agenda medesena nazigudde zigula ebizigo nga nasira nadda mu kyalo eyo naye omuwala oli ankubira amasimu n'anvuma n'ampemula naye nze sisobola yadde okwogera ekigambo bwanvuma era nkola ki kaaba bukaabi naye singa nsobola okufuna omuntu amunvumira oba muŋŋambirako ebigambo nze kuva dde omumanyi ebigambo nga nina bingi kati ko omukyala oyo Ken naawe asobola okwogera gwe mulagirire waali agenda akole ki agenda amukugambireko joking tumale like nga unoga mutuli mulwali awo tunyumyamu bunyumya ko omukazi nti bannange ayagala ssente mmeka nzimuwe bannagenda akinkolere ko muganga njagala emitwalo aga omukazi nga ngamba some ennamba kati awo butandikira okweralika nga ebiri serious nga nsome ennamba gwe omukazi anterako emitwalo 2 mwebiri nga mpa location omuwala wakolera omuwala akoleyo mu Kinnamwandu eyo wansi emabega wa kisa kya Maria eyo bayitayo Kinnamwandu nga gyafumbira emmere ya mufumbi wa hoteli omuwala gwe bayita Aisha wali olukuubo olwo oluwanvu olwo so ng'omukazi agenda kati nno nga ngamba Jazira obuzibu nno kati buzze kati ngenda tandikirawo omukazi ampadde ssente ze nga ngamba yike olaba ogenda ku street n'ogenda n'okola akalango k'ebizigo era genda yo oyogere Aisha omugambe alekerawo okuvuma oli munne biki nga ssente ntandiko zimogolako mpolampola nga nzirya paka bezago nga sinakola video nga sinabagendayo kati namukola nga bamita Shakulu lumu ajja mu town bannanga abo nabo balekanye ebidongo bane bawali eri wansi obakalakasize ngenda balumba munnange ne sound agenda tukosa kayingira Shafiki to ajja beeramu
so nga nfuna olunaku nga ngamba mukwano wawe mukwano wa Shakul azanye mu Ebonies nga ngamba tugende nkwate video actually no nali ngenze nakola bulango bwono omukyala gwentero kwata Jazil ngalo alesa idea yoko bangenda nangira abantu nga abantu banange lwaki temugula bizigo abakyala mulabika bubi kusikini ensuza mmwe nga byendimu ebyo like advertising so nga ngamba lwaki sikola ka video ko omukyala tute wali mukina mwandu nkakole nga ngenda nga nkakwata nga bannange Jazil aguze n'ekizinda ko ekizinda yakigula Namadengena kugamba olw'ekizinda loki yakigula oyo omukyala mukwano gwange nga ngendayo nga nekalakasa nga nekyanga gwe bannange Aisha bakumuno omusajja gwolina siwo omuba ku mukwano gwo lelelelelelele nga nekyanga ekinamwandu nga kikwata omu nga mutulage mutusongereko mutulage malayo oyo nga nvaayo nga nzireyo nga akavidiyo nkaweereza omukyala ng'omukyala asiima okufa obufinga nyongera emitwalo yenyinga emitwalo na 15 nga ngamba bannange ate nga binyuma okufa so nga ka video mbera na mukwano gwange ngamba ka posting nga mugamba ebiswa bipostinga na ebyakweswaza so ngamba ne ka video nga week nga number so era mukwano gwe gambye Shakul ngamba ne Ken ne video gitwakola chamaite so tambula ngo yo wa Ebonies Shakul ngamba ne video giposting gula wa account empya totaka kwenda account yenkadde gula wa account empya ogiposting ko tuli ayo mugaga era Jazil kati njukira it was a Friday oyangamba na yake nyini nagula wa account nangamba manyi kadi jitume Mr. Ken ngo njojo eri ya Ken Luchams kada jitume Mr. Ken nga ka video yake editing awo nga akateekayo call Friday ke kasokana olwajugula account tuseo ka video yako kati nalina ku wifi wa mugagga sina na data ndi mwavanga mbense nkubiye kubyawo no byaddala kati nga 15 liweddewo 15 ayo nali China ko ngo 8 ndowooza kati nga sayo ka video nga nzire ewange lwali lwa mukaaga kati ku Sunday Jazil ankubira ngamba gwe Kenny ka video nga kaduse abayimbi ba Mary Bata ba commenting aba Evelyn Italia omugenzi Evelyn Nago bali mu comment ba commenting Evelyn Nago ya commenting agaba nano mwana azze kulema kati nga mugamba kati nze nga ndowooza ka video kagamba buno bwentero mukolero gwa bulijjo gwa postinga kwa account nga mugamba wa nze bwentyo bulijjo ku video tukola kwa kinga ngamba ndira sigambo wako ngamba kanoke wakoze ku account ya Aisha nga mugamba laira ngamba wallahi ka video kali mu speed million nga mugamba nyamba onguliyo ka data nkalabe ko sina bagenda yo kulaba obudawo wa mugagga ku wifi kanedda omugagga navaawo ku lwakutaano ku Sunday tuli waka saakoze ndi waka ankubira essimu ngendayo angulira data ngendayo ku account nga ka video kalina views emitwalo nga kalina views emitwalo 5 nga kalina likes emitwalo 5 nga mwekijude mu comment infection abakyala bali muli nange njagala nkolere nange bannange Mr. Ken wavudde ba mukama yatuletedde bannange mukama yazzeemu okusaba kwa fe Uganda ngewonye banna ngekiri mu message ziyikanga maza chwe era nze nkera ku Monday nayi n'emirimu 3 gye ngenda okukola nga how much bokka sente meka okulangira omuntu nga simanyi sente kuda kwogera kati business najiguddemu yatunze eri katale simanyi kyetekedwa kugamba abantu kati nga ngamba bannange olonsabe sente meka era bannange bategeza mwe nabe nasooka okukolera nga nabakolera ku layisi mu nsonyiwe kati business nagirinyisa nali simanyi kikyenkola wote na mitwala 5 mu Kampala tonkubira simu kati mundaye nga tali mu Kampala nga ndi wale ofuluma bwerwe mbala milioni 2 ningo ina sente mbala milioni 2 ate kati walwantu wale Dubai na msa milioni 5 nga buli kimu yakinkoleddeko okugenda obugenzi eyo so kati nga nkola ki ngenkera ntandika okukola nga nfuna aba client benakolera bali basatu kusaba ntuufu kati bwendabe olinga alinganga ayagala okugaana nga mugamba kale oba olina 10 kale nteeraako okitegeera ndaba seresi ngamba bannange tovaliwinza bulamu nga sifuddeeyo kati olonza okungamba bannange muvubuka gwe bajja kutta bajja kukola ekyamnanga bizinesi erimu n'okutta naniko kubanga ate olwo ninnya mpolampola laba kati ate bwana wenkola ki so sijja kugamba mbuna ntula wansi nekirowoozaako nyo nga omanyi nti omuntu ng'oli mu creative art kikwanguira mangu okuyiiya ekintu n'okyembracinga n'abantu ne bakyembracinga yes kati sofa abantu abakusindika gye bali like gy'ogenda okwekalakaasa oba okwatulira omuntu
waliwo by the way abantu abali abalowooza mbu oba idea wagijja ku namwatulira kati obazzeemu namwatulira omujjukira namwatulira yali nga ku ebs simanyi namwatulira ate nebyo nali bati bana banakunzaalawo ebyabeererawo ebyo saabiraba kaakati abantu bano abakuwa emirimu bo bali satisfied kuba ninayo bendaba mu comment section eyo nga bagamba Keni nze awo tewakozeemu bulungi ate Keni simanyi atono wagenze nina ebigambo bye nnabadde njagala omugamba ate byotamugamba abo bakasitoma abasusiza olugezigezi olungi nja kubakubira mu simu yange saagala kummanyiira segera omuntu ajja nakuwa omulimu ayagala ogende oyogerere essaawa nnamba ng'olinga asome ebirango ngenda kukola package ng'ayagala njogere nnyo gye nnenza okwatula njogere buli kimu nga bwakiŋŋambye essente zo ndala ngenda bakolera package lisitira ngenda kuba ngipositinga kati ngenda kulinnyisa n'ebisale kubanga abantu basusiza okummanyiira abampa emirimu oli nagamba njagala oyingirire mu nnyumba otulwe ne ku mmeeza okitegeera mu nnyumba yani